mwenye kumela siri yangu. Zingatemu zingaze batengusu. Mwawa deba ngamba. Lwacho leta. Lwacho leta audio ziza mwebiba debi ya mungu kutu. This is her bringing my audio. Kumidia. Playing it on a live stream. This is her playing my audio. Kwanu. So, Donasi ya mkwanu kwa wanjigiriza. Tumgena kumsi dako katuonda feba jamba dova jaya. Kadina ya mkwaga. I'm going to go to the house. Nibuza kuyokuza ni ngamba thamatha. Nia uwa mtu chichi chavala. Na yeye. Kula hile alde ya antu na chutewe chitagwa. Chuna chuna. Chuna gariza. Naka ninja ku. Zubu sigwa wanga kula mkatunga thamatha. Bingi byampisi zamu ila ndino kukiriza mu yiye ntayina mbera jata sibola kukka kulira mukama katonda obantu obuka sibola kuchogera ila njagala bale chila ivo bali kodi ni machogera nika masa twandi badde bantu bakulu kubanga nange mbifu. Na mingi biwalio kuziko ina biwalio vodeko mwami wange thamatha nimi walio vodeko mwami wange nimuvuma nimusa nisikiribe nisho na chopla ningo kola nenda kugambi hivi gambo minu wa mmanga inti la hawla wala kuwata illa billah ngate konga kugamba anti Allah ya manye ekiri mu mitima gyaffe ate teriyo ali waggulu w'amateeka ate Allah y'omunene w'abanene yakulira semateeka ate ye mulemu zasooka amba Katonda ajja kulamula naye ku muntu avo mulidde wakitiibwa Allah atulaga amazima Babi mpele nseranga umanye. Mwathamatha. Mwenda kugambi chige. Hawo nga mwuzi ya mweleza odiezi. So kanga wetuwa mtu wetuwa mfuni dero. Yanga wetuwa mkwazi. Mwathamatha tula mati tuko zintalo. Mwili mtu ya media. Mwathamatha si sobola kukua gaza chibi mwula mwuzi. Mwili asti ya gula. Kwa abantu abasinga obungi ku media tebatusisinkanangako tebamanyi na neeyisa zaffe tebamanyi na bulamu bwe tulivinga mu reality ne muganda wange mbadde nkusaba tubikomye maka bigwe tebirina gye bitutwala maana wamaana wakati tukuze amaza tulina abaana tuli tugenda kuzaala nze mbadde nkusaba ng'omusiraamu ate ezo omukafiire gweyage kasiri na kasi nkusabu nsonyiwe na ulichina yugira nchikoso ulamu tulibandu tusobya ana bandu batuko ziseza inkalo mumindia na mother disikusisi nkanangako tuansisi nkanangako na inga ila angi ya tuonda siku inako zigo na familia yu era bwemba nina kye nayogera nekikosa famire yo oba nekikosa omwami wo nkusaba nsonyiwe nga famire nkwetondera initondera n'omwami wo mu bitiibwa bye
sitani talokoka kubanga tuli bazadde naye nalabye ka video ng'osoma comment section ng'omwana akomenti ng'agamba nti gini asiye yagambye ojja kufa n'olubuto wallahi natumbuse nekaaba kubanga kinene olaba Samantha ekyo ekigambo kinene ate omuntu yeena eyakikomenti nze mu comment section wallahi ajja kisasulira kubanga kinene kinene Samantha omuntu atafiirwangako yatamanyi kufa kyekitegeeza mu bulamu bw'ensi eno Samantha nfunye ebizibu naye sirina bulumi mano donasi ya muvuma na mvuma nenzi tusa akumpira nga vuma abana ba donasi ne mirundi ya vuma anzo omwana wange tobala na kubala olaba avuma ali mu mbuto atanaba na kukulu kitegete mwabanga mbayi also abuse her. Have you ever seen minga azala omugambo ku donasi everything kyenvuma do in fact simuvuma I say the things she say njogera ebintu byennyini ebibeera ano ku social media byennyini byavuma temu blocking abantu temu muting abantu ba moderate inze sikirako ku makya ne nebasa Donasia ne kitaawe waliwo ebintu nga biri obusini there are things that are obscene waliwo ekintu n'osukka mwabagamba munno Donasia now omuvuma mwe naba mwoga baoza toina kyotugamba gasia mwe mbabulira Donasia wetuwa twasize nga mtu yasazawo mukola kikyamu gwe komenta toina kyoyinza nakukolawo toina kyoyinza kukolawo man mazima nze Donasia agamba Samantha nayo wavumako waliwo ataki nzeko nze njagala leeta obujulizi then they want kunda download anything I said that is not true mze buli kyenjogera kirwano kwajjo n'okitugamba ku social media ojja n'otugamba ebintu ku bbaawo n'otugamba bbaawo yegwamu n'ogamba gwa bbaawo gwamubeezaawo bwe tumyogera mowooza ya nvumi yansabudde but yegwooba watugamba nekati nze nagambako nti kitange yanzalamu omwana olina obujulizi abantu bangi muli waneeno mbalabye munyiiga mugamba ebyoleeta byaki ku midiya ate bano be banzijjako waya ono agamba tolina kyoyinza kukola dooni leero omweyo mwamwe mutukulako ne wayo obeera tolina kyoyagala mukola naye omuntu najja nakukulako lwayo oliwano omulwanirako entalo mu comment section do you know that yeto nembandika munyeera lakesta okimanyi nti nno Donasi yaze nanetondera nga simusabyeko yadde apoloje nabagamba luno olutalo okuggwa alina Donasi ajja kwetonda namuja samira otikumuwoza no teyeetuuze bosi wa mubinja yabwiye mulo bosi wa mubinja yabwiye abantu bamutisizaamu kati ni obuyinja naabuyiwa mani wenjagalira heartbreaka wange welakesita buli comment gy'owandiika wano onyongera busuubu ekitegedde onyongera busuubu onagee singa katonda yakutonda oli mulungi seetaaga kuba mulungi kasita nsinga Donasi obulungi simpu kitegedde zino ensonga tesiza bulungi bwe muli baana bato okwetonda yeetonde but siribusonyiwa mpaka nga amaze nga naavuma mama wa muna kati nze amala kufesinga kitange nambuulira taata wange gye yanneebakirako
Sina mani gamsonywa. We are forever enemies. Forever enemies. Tugenda kwatika. Back. Yakoma. We are forever enemies. I don't see a year going. Samantha, have you planning it and I have been Jaco? Ne donas ya over where Gonza. Don't you kid have been to your boy or get it? Mamma Timova, come on in there. Come Malay or come Malok Cindy, come with you at donas ya and Oximia, mamma. But playing and Malemba playing it and audio is as Cindy Kitorayo Timovaco. Come along for Cindy Kisawan in the room. What's ye? So chinene, chanumye, nakami amaziga, nesirika. Nae muganda wangisi kwa gamiza chive. Yonato mikoze hype, vibe zo kumidia, tuzikoze vichebio. Evi mkwe mtu mikola kubabi ya bagala. Na yate bachisusiza. Kubanga chinene. Tumanga sawa zinuli nukuto. Ndi mukazi manye. Leba peini jitu itamu. Olutalo lwa kuzala. Kuba kufana kuona. Mtu wavayo na yogele chigambu wechitu mze nganzi. Yali aiseko mumbeira. Iyo kufiru. Abantu abamu wogele vigambu kubanga bo. Weba zemu kama antitiba ina vizibu minene. Weba liba sisinga nyeko mwulamu wensena. Nenze wama nsaba Allah akumalire mungu watu nivyo mchama era akugabiri lechisingu wa mungu akusoboze senu wa mungu mwa mwana wangu ni afye mungu Jesus is Lord. Mwabangamba. Ndabye yabagamba. Samantha, omuntu atuto obudde, it shows she's mature. She took time na kwetondera. Lwaki obireta mu public? Ebintu byamwogeredde mu kabox lwaki obireta mu public? Munange nange yanjigiriza. Ye yanjigiriza bino byenkola bino bibuzannyo bwe ekizibu kye mulina mwabangamba swala ko yasanga sikyaira na kigambo kikuvuma kitaawo wanaloza nti abaana bogenda ka kitaawo bagenda okuzaala mu banaabeerako nga bagamu era obutyase baali balina okufa kazigwe temumanyire abantu naddala nze mumpweko kubanga mususa tetugenda nnyo maani Last, the live stream you last made. Oh. Yeah, quite easily the Uganda. The young girl who takes a donor, see, I personally see no plot name, Yankupangi. Yeah, I'm not plotting anything for you. See, na kabinja kona. Why don't I see? When money I got the kukola chintuna. I don't need anyone. See, na kabinja keneta, I got quite a dog. Yeah, because I'm gone. But the thing is, don't even think about it. What do I mean to you again? I know it's so sad. Tawang. Chilachina Zala and Gabana and Gabafa. And you, silly cousin, you will love Mangabo now. Together, Sanga 12, Bakumi Diakono. We are enemies forever. Check it. Echila wote denti zengena kubako neche mkutusa ako manyana panze baloya. No. Neda.
Nzagote sinze nina baloya. Antika duka ina baloya watama ina muendo. You have wronged me. You have wronged that kaduka. Kaduka mgamba agenda. Asimaya zikula magumba gaba za debaga. Kugambe game mazima. Everything that Aunt Kaduka told you is the truth. Yeah. Unagambia, you are still pregnant. Toyo geda. Mtu gina nila mtu manjira. Uwa yu gambesi, mtu kumono ndo kuna mwema ya kumusa vila. Nafunye wa musajja. Ero musajja ono kwe nafunye. Ye ya afunye si zoro buto. Kununu wa mwana wa mwema musa vile. Muzale muyose na eva lichitange ya ya surako. It is simple because chitawe ya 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 kwe baka ko. Gendo kuza uwa na avela konga bagamu. About that statement. You don't know what you've gotten yourself into, I swear. Don't you mind? Chewaying them, don't you mind, donors? We jang over my bed, you jang over my bow, Angi. They don't mind chewaying them, Ganda. Nze sikira ako ku macha n'enjogera ne bba wange ne mugamu naye kino tukireke n'agamba ekyo sigenda kireka. I've never seen my man get pissed like he was pissed. Simulabangako nga mwegayira nti ekintu kireke n'agaano kireka. Olaba nze gwasula naye namwegayiridde. In fact mugambye watwetonedde. I told him that we're Tonzi. He refused. Because you've been abusing him for a long time. Taina utawe now. Ugamba muze na livu ma Muhammad. Muhammad yali ku social media anonga. Ali muntaleza social media jitwevu mi. But have you ever seen my man abuse you? Have you ever seen my man? Waliola bieko bawangi. Na yega tamuntalezo. Why is that? You don't know how heavy that guy is. What's the job we eat, Mugaka? You'll test. Ojachi testing a couple of jocho meat. Take it. Move on my passport here, Charlie, valid. Kendo gule visa to Dubai for me, Kuanga Zenkuli. At the city Mokukanga Kanga, the Sina Chenin Zakukola Zinga Samantha Doni. But you did something wrong. Toi tanga mwana woli atanazali wanumite chana cha malaya. Zinezo gazino kukwa. Mwaga mbate tulina wadamani kari. Ii ngeza kala kakuka matono tono. Iwa. Awa tuzidero luke. Nse vyona wangini koze. Nse nakirizanti. Ochimanti nchampita mfumbo mwale. Machitufu kubanga ya ya wono ona. Ati ajia kububu mba saga. Obu ange, agenda kububu mba butelevu. Nangamba zikule mama netata mbalie, awapotu genda genda one polisi kumalalo. Kubanga nasa sute transport. Nakini na transport ne musa kula. Tugenda genda yunga ne bau kwa. Naba nalaba ya vuma kwa naba kiliza. Jero achingi ogerako. Veni tugende yo. Nze ngenda kuba zikula lilandi shuwa ngenda ba zikula wali alaba. Mbalie. Nga wali alaba wati kubanga sina kuzibu kulia magumba gamange mwe nava. Nava muye. Atena la dembi vudeko na yechila wikane ngamba na hiva loya mbali na chichiru wachi mbambintu ni. Tugende masu. Ngamba aka nzituale mpapula. Zendi mpapula. Bagaye mpapula apology kugundi ku Facebook. Bila baro mu comment section.
baali tebamutolera ku ssente yazetolera nkoze nali simuyinaako buzibu naye mazima nembeerawo nenjogera bannaale mumuleke mukama bw'anaamuyamba nga mulamu akomewo ewaka bw'aba yafudde ajja kuziikibwa kubanga era abafa bakola ki baziikibwa naye bw'aba akyali mulamu asobola okujja n'ayiyiza wano omukyalo oyo waliwo n'omwana oba yali ankema inbox yange naŋŋamba Donyasi abamukute nemugamba mukama amusaasire bijja kuggwa omukyalo yonze simuyinaako buzibu nze kasita nkuzuula nti oli munaku nga nsikawo ndi mukuvuga bebi oba olabanga nsikawo nga mmanya woogwa naye batukuma nnyo ne batu nze mwagala nnyo era nkiddamu Samantha I love our sister Doni Asia mwagala naye kusinziira ku engeri gyandimu obubi ennyo ambeeyungeko babbaawo mwagala nnyo naye alemeddwa okutegeera yatugamba alina ssente twagala zonna naye zimuggweko amanye nti bano abantu mubutuufu tekimulinaako buzibu singa avaako papa wuyo natikatuuka bagenda osiba oli ate nze nnyina bujulizi ekintu kimu kyokka kyakuziikuula bazadde kubanga ekyo nakisasulidde n'amafuta ne ttiimu gye tugenda naye ya poliisi nze njagala mbaziikule ng'omukyalo oyo waali alaba ate nja kikola kubanga nkisobola omukyalo oyo nze simulinaako buzibu kubanga mmanyi ali mu kiseera kyakugezesebwa naye lwaki teyeewummuzaako ng'ekimuvumya bbaawo kyekyakyo owange yamuva n'amuteeka wali amayindo wichizoka kubanga banaye mwogera amazima aba tiktokers nyina omuntu gwe nali nubaganyeko nga tanvumye mwogera amazima banaye mudde emabega mwenna mukebere vidiyozi zange nali nze sirina muntu gwe nvuma wano mudde emabega omukyalo yadoniasa nali mufolowinganga mwagala naye bwe yakuba mama prisha omwana atutumye amanya kuno gwe bufumba bwalema kyana kyamalaya naye nga Donyasi ewaba teyetuusizza mu mbeera ze baawe tajja kusobola tajja kusobola ssente ze bagenda omuggyako mu kukomera tagenda zisobola agenda muleka nyina atunda ennyumba gye yamuzimbira ate ekyo si kye twagaliza baganda baffe naye kale amazima akatonda mugulu Donyasi abadde ayina okubeera eyuganda neyewummuza yatandise bubi mwana ekikulu yalumbye abantu abamusinga ssente that is the problem katulabe ebbaawo ez'abatolosi nze ku byempulidde ndi mugenda basinga nangenda kukwatira ka vidiyo n'abaana abaawo naye toka posting era faire yange yiino wano nange owange atenze ayina ebizibu ebimumala nange nyina ebizibu byange omukyalo oyo simulinaako wadde embolo jjanyi yonna nze mwagala ne simanyi lwakya nneesibyeko ayinaomwaya mwange